agulumizibwe ng'atenderezebwe ng'aweebwa ekitiibwa amawanga gonna ayi kyetonde katonda wange agulula ensonga n'esserumaale kuludde eddoboozi laba jjajja kiwanuka ne banno bw'oyita nabo gwe kiwanuka ddoboozi laba bazzukulu bo bakuleetedde akaliga abaana n'abazzukulu abazze wano Saalongo nga bagenda kuwaayo ekiweebwayo ffe twalidde ebyokulya bingi nnyo nammwe tugenda bawa mulye bibeere evvumbe gubeere omukka muveemu ekire kiddemu kiveemu amazzi batunaaze obujja Saalongo kiwanuka ddoboozi ku lw'omuweerezaawo jjajjaffe Ssewamala Musoke nannyini kumalibwamu byansi naggulu nga kyekifundikwa musembere olw'emyoyo gyonna ekisangibwa Mityana mu kisaŋŋaani mu butabiriza buno tubateereddeko endiga era nga bwe twakola Mubende na wano twongera okubateerako endiga musumulule abantu bano bonna abakkiriza bano bonna n'okwongera okusumulula essinzizo lino n'obuweereza nsabye Katonda w'abajjajja abawe omukisa nga tugenda okusaako endiga eno ekiro kyabadde kirungi era tusuubira nti n'emisana kuno tugenda kutambula bulungi mpaka ebbanga litugenda okumala mubutabiriza buno saba Katonda w'abajjajja abawe omukisa atenderezebwenga agulumizibwenga aweebwe n'ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago mama batuwa akazigo Saalongo tusaba abantu bano n'abantu nga bayimiridde mu maaso g'empologoma ya Ssewamala oyo Jjumba Lubo Waliga Westa kitaffe Mutonda tusaba jjajja basumululwe ayi Kyetonde Katonda Namugereka tukoowoola amayembe amayambi abaana abalongoosa buli nsonga yonna buli muzzukulu waali wano buli muntu waali wano buli muzaana waali wano abeere ng'asumululwa ayi Kyetonde Katonda twewonga mu maaso go ffe abaddewo n'abazaana bo be walonda mu kiseera ky'obusungu obungi ffe okubeera abaweereza bo tukkiriza otugondeze emitima gy'abo abafuga n'abafugibwa bakkirizenga bawulyenga ebyalagirwa n'obuyinza bwo ayi Kyetonde Katonda tweyanziza tweyanzeege atenderezebwe ng'agulumizibwe ng'aweebwa ekitiibwa kati bw'omala okussaako ojja wano eno omukka mungi jjajja maanyi ganjegere gyatuyimirira eno gulabika gye gutali gyatuyimirira eno omala okussaako ng'ojja wano obeerenga wange mwebala omulimu mwebalira ddala banengebala okuweereza musanyu musembere wano kabona amakwateko mutereere mu maka n'emirembe gibeewo mula musembera wano bane mwebale kuweereza mwebale kutegekera mwebale nnyo Nalongo byonna biri mu mikono naye kati agenda ati lwaki olutemberwa jjajja olubisi mufayo lubikkule bw'osinga okunyuma fana osinga okunyuma sembera wano batukubeko ekifaananyi nsembereyo nze luno lwe bayita olusaggo
abantu abasinga tebalumanyi ndowooza olwawo lufaanana olwawo nnyo ku lusanga muntu alulina abasinga bamanyi lutembe naye luno baluyita lusabi olulabi awo no katonda wabajjajja eri emizimu emisamba abalamu n'amayimba ekyotonde katonda wange namugirika gululisodde neserubaale kuliddeozi katonda wabajjajja akuukusa awo nno kyetonde katonda wanga namugereka gululisodde neserubaale kulidde eddoboozi lugaba wa byonna alaba tuyimiridde mu mbuga y'omusajja omukulu jjajja waffe omutabaazi omusajja omukulu bwola akabombo kasajja kirande ekisaazi kizuuzi kikonda kini kiri noviga mukulu maama nambaga nanziri nanseko kini kibi kisaada kidanda ise jayigombe mwenna mbakoola ku lwa muzukulu wammwe Kayiwa. Jjajja Kayiwa ye mukulembeze wa Kiboga, ye mukulembeze wa Uganda. Laba ono ye nabbona we era ye naalongo we. Saalongo tujja kudda okubasibira ebbona. Nsaba omukulembere obawo obulamu, obawo obuwangazi, obawo okufuna, obawo okunyweza, obawo okweyagala. Nkama nkamuntu obawo okulya n'okunywa, obawo eddembe eddungi jjajja. Jjajja obakulembere obulamu bubeere bwa mirembe. Mukama nga amayembe gaddemu gakole gatabaale. Jjajja omukisa gonna guddewo. Nsaba Katonda w'abajjajja abawo omukisa. Awo nno bakabanga basaalonga emizimu gy'abajjajja baffe gyonna emisamba abalongo n'amayembe balubaale mwenna jjajja mwebala okukola, mwebala okukuuma, mwebala emirimu. Kino kye kiggwa ky'abatabaazi. Jjajja mbasaba mutabaalire ddala mukulembere buli nsonga yonna ebe ng'esobola okulama Mukama wange Kamuntu. Jjajja mwebala okukola, mwebala okukuuma, saalonga mwebala ewaawo